The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Hello beautiful people, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Koyo kulaba abalenzi abasajja abakunga butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Dig Talk. Mukwano gwange gwali topic kiri wandiyagadde twogereko. Is it about family? You can take your time, look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yina goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke. Bino bintu byasenga na ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde tuyakedde ku macabaga nti nsitudde tu. Naye nga mubutuufu agambye nti gy'akyali. Akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting a topic yona gyandiyagadde twogereko tujjako tujogera kwano ku the Alternative Dig Talk ku share enganzi the Snap Talk. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Musibye mutya abatulaba ate olunaku luno olwaleero lunaku lwakutaano era nga mwebale nnyo mwenna gye mukoledde yonna gye mutuusizzaako engalo na gyonna gye mukoze mugyebale mwebale nnyo okuba nti ate mutwegaseko mu kaseera kano bwe guba nga gwe mulundi gw'ogusoso tulaba banaye tukwaniriza nnyo nnyini ddala the voltage program gy'oli mu kulaba amannya nze Omumbeja Luwedde Lilian era nga mbaaniriza nnyo ku lunaku luno ennaku z'omwezi 27 omwezi tukyali mu gwa 8
8 omwaka 2021 tugutambudde ennaku tono ezisigaddeyo kuba nti omwezi ate tuguwunze katuyingire ate omwezi oguddako naye nga mwenna mwebale nnyo mwenna abatulaba mu kaseera kano abatulabira mu ggwanga Uganda n'ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo mwebale nnyo mwebalire ddala era nga mbaniriza ku voltage olunaku olwaleero tugenda kuba tutambulira mpaka ssaawa 3 ez'ekiro ky'olunaku luno lwennyini lwe tulimu olwokutaano munange wetunamalira show ojja kubanga ate byotegedde oba byoyize bingi nnyo because okumanya tekukoma era nga nkutegeeza nti voltage abeerawo olunaku olw'Emande n'olunaku olwokutaano eba ssaawa emu yakawungezi paka ssaawa 3 ez'ekiro nga twogera ku bintu ebigenda mu maaso mu ggwanga twogera ate ku nsonga z'ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda twogera ate munange ku nsonga z'eddembe ly'obuntu ensonga z'abavubuka so ebintu bye twogerako mu voltage n'ebirala bingi nnyo ate byotasaanidde kubeera nga osiwa so bwe kuba nga omunondi gw'oguseso tulaba munange oli mu kifo kituufu togamba nti ndabika oba mpiseewo oba nkoze ensobi nkutegeeza nti oli mu kifo kituufu so munange tuula kalira wonna wootulabira sharing invite other people ate nabo basobole okuba nga ate batwegattako basobole okuba nga balaba show eno era nabo bafunemu ekyokuyiga ate ekyenjawulo so nkutegeeza nti tetuli ku TVs eza bulijjo wabula tubeera live ku Facebook era nga page yaffe eri The Alternative Uganda kwosobola okuba nga otufuna egendo likinge otufollowinge onyigene alarm button nti buli tubeera live osobola okuba nga ate ofuna notification nomanya nti tuli live nosobola okubeera nga ate naawe obeera kitundutundu ku program eyo era nga nyongera okubategeeza ku YouTube tuli The Alternative Uganda gendo subscribing ate onyigena akadaka kamyufu nti boteka video gw'omukwasoko kubanga bamanya Instagram tuli The Alternative Uganda ate nga ku Twitter tuli The Alternative Uga naye nga bakulu bendinawo mu studios kabasoke babuuze kubatulaba ate n'oluvannyuma nkomo babulire emirimu gye tugenda okubanga ate tukubaganyako ebirowoozo olwaleero Mwami Kyagulanyi tukwaniriza era tusanise okulaba akazina kwogera kale kuoli tusanise okubasanga nate mwebala okumalako week namukyali balamu netwebaza abo bonna abatubeerako olutatadde kuva ku Mande okutuusa ku Lwokutaano ate ne weekend era ne balaba obwanyumira nammwe tujja kubeebazaako abali mu ggwanga ne bweggwanga kizibu nnyo okunokolayo amannya agasukka kubanga bangi nnyo bafollowinga naye eryo Mutale Farouk mulabi wa Lulango yedirante tweddira gumu n'abalala mwena tubagala nnyo bayira ne mukadde wange zino ennaku yangambye nti andaba ngamba akugoberera angoberera ningamba mukadde wange kyamaanyi kyokola naawe tukwebaza obuwagizi bwo kuba nti osobola okube kyatanaba kukola yangambye tayitamu ng'akubye essimu ekyo management egenda ngenda kusaba management bakikoleko kubanga mami akomplain nga takuba ssimu bw'aba nga alina kyayagala okuyisaawo ng'alaba mutabani we alina kyayogeddeko ng'ate kyansonga nnyo takifuna naye nja kubasaba musuubira mukoleko kitalo nnyo afaanero ke kyazikiddwa olwaleero naye ekirungi kyetufunyemu nti bamuwadde rank so is a lieutenant general that is very okay bamuwadde rank nga afudde yes kikirizibwa in army that's very okay era nja kusaba Mukama Katonda omwoyo guwumuza emirembe n'abo ab'enganda ze Mukama Katonda abagumye kubanga tumanyi yatuwa era yajjawo ate tajjawo yekyatayagala President Museveni yabuzaako olunaku lumu nti nga waziti amanya Mushege yali afudde Kiseka amanya Mushege yali akategaya Samson Kiseka n'agamba mugamba musajja ono afudde mbu Katonda yamuyise naye ekibuuzo kyange kiri nti Katonda takyalina kampani kyayagala kampani yono oba nagamba sigenda kukkiriza nammwe ekizibu kyammwe okuba nti temwefaako obulamu bwammwe omuntu n'atuuka ogamba nti afudde hataataaka so ekyamazima omuntu okufa ebiseera ebisinga oba oliawo naffe kenyini tuba tetufuddeeyo nnyo kufollowinga bulamu bwaffe kukola butya okujjako abo abattiddwa olw'obusiru bw'abantu President Museveni abayita mbizzi
omuntu noveeri n'otema munne ejambiya n'omutta nga ekiri e Masaka mutuufu ekintu ekyo si kirungi ate kyahapenize ne wano erugala abasirusiru abavubuka babadde kigurupu kinene ne bagenda ne bazinda amaka g'abantu nga bababbako amasimu bababbako ki ate nga bebabakuba waliwo omwana bamusanze mukuba ali mukutambula ali mukwogera ku simu saawa zigenda mu 2 kitundu ne bamukuba omutayimba ne bamutta so oyagala simu yange naye ate n'obulamu bwange obututte mulimu ebintu ebimu nga buno obudde tebukyegombesa nsi kubeeramu essomero linasomeramu primary weŋŋamba nti mwana mutabani wange agenda asomereyo mba nnimbye kubanga empisa z'abantu zakyuka yes so bannayuganda bannaye namwe mweddeko mwekuba emitima mumanye nti Katonda gy'ali era obusiru bwe muli mukola kati okutta bannammwe tolowooza nti ogenda kulya ensi eno. Tweyaziza mwami Kyaguba ate ne mwami Mayanja naye kabuze kuba tulaba then tutandike. Batulaba akawungezi k'olwaleero mmalamusiza nnyo mbebaza emirimu mbebaza okusigaza omuswayiri kyeyayita ubuntu omuntu bw'afa nyumba temukanya kibakwatako mwena njagala okusasira ab'ennyumba y'omugenzi Lokech badde simumanyi nnyo nze yasemba muwulira mu Lion of Mogadishu era ndi omu ku bannayuganda ababuuza ebibuuzo ku nfa y'abantu abalinga Lokech etambulirako ekibuuzi nze kimpita eky'obwewussa nti General Lokech Lion of Mogadishu yava katebe nga awanikayo balubu n'agwa wansi ebyaddirira blood clot bifaanagana n'oli yafiira ku nnyonyi ng'ate naye general era naye postmortem analysis blood clot so niyo omu ku bannayuganda abeebuuza nti bannasayansi abakoze omulimu ogw'ettendo mu covid nga tebavangayo kutubuulira ku lumbe oluli unique ku Uganda ne bayita blood clot olututwalira ab'ensonga bokka so tuli beeraliikirivu era tewaliyo statement yonna gye tuwulidde eyinza kutukkakkanya mu birowoozo Lokech mu ango yonna gyoyagala omulabira mukkiriza abadde n'omulimu eri Uganda. Lokech ayina family nawulidde ku maloboozi ga muwala we n'agamba mwe mubadde mumuyita Lion of Mogadishu fe tubadde tumuyita Daddy. Statement eyo yankuteko nnyo so njagala kusaasira ab'enju ya Lokech njagala okulabula mwe Bakyaguba abali mu buweereza mu gavumenti tamazima gati nti gavumenti yaffe eno gye tuludde nga tulaba okuva mu 86 after passage of time ena amawulire agakuba ensisi waliwo ebizze bibeerawo byandibadde byakuyiga eri mmwe simanyi oba muteekinga notes otherwise nsanyusa okubeera ku voltage show y'olwaleero nesimi ssebo nawe obutatukowa obusimu n'obutukubira netujja olumu nga tetunyumye naye era netujja nesimi okubeera wano tusanyuse okulaba mwami Mayanja ate olunaku olwaleero naye kasooka empisawo obubaka buno nga mbategeeza nti Praise Property Consultants Uganda munaye bakutegeeza eri gwe agala okugula oba n'okutunda ettaka nti munange byonna babikolako weetaaga kugobera ku nsonga za kyapa byonna ate babikolako era nga munange naawe ayagala ennyumba ewedde oyagala kwebuuza ku nsonga za ttaka oyagala kugula nnyumba nga weetaaga weebuuza omanye nti munange bwe ngula ennyumba ki ekyetaagisa era neetaaga gigula mu kitundu nga ki byonna munange ate babikola era nga bakutegeeza nti bali Wandege ya Katale room number 128 oba gwe atasobodde kubanga atutuka ku office zaabwe we ziri osobola okuyita ku namba y'essimu eri 0706 147 006 0706 147 006 oba 0783 821 918 0783 821 918 naawe osobola okuba nga ate obatuukako bulungi ate naawe bakoleko mu ngeri emu oba endala. Twins Unisex Saloon bakutegeeza nti bweyagala okuba nga osala akaviri akalungi oba oyagala kusiba dreads omwami oba omukyala bakutegeeza bali wano mu Kiwempe Soweto Road so naawe abeetaaze osobola okuba nga oyita ku nnamba y'essimu eri 0773 449200 oba 0756
371344. Litas Jewelry akutegeeza bw'oyagala ebyokwewunda by'abakyala, oyagala bukomo bwa ku mukono, oyagala earrings ennungi, oyagala necklaces, byonna biina era ng'osobola okuba nga oyita ku nnamba y'essimu eri 0751 963993 0751963993 oba ate gwe wenna eyeetaze ebintu ebyewaka oba ebyomunju ebikozesebwa nga byakulya oba byakunywa munanga ate osobola okuba nga otuuka ku Village Mart Supermarket bakutegeeza nti balina kalonda yenna gwe weetaaga oba byakulya oba bibala oba byonna byonna byeweetaaga ebyomunju ebikozesebwa ewaka byonna babirina era nga supermarket eno eri wano mu Kiwempe Soweto Road osobola okuba nga ate obasanga bakola ne deliveries mu bifo ebyenjawulo so osobola okuba nga oyita ku namba y'essimu eri 0701 577 435 0701 577 435 osobola okuba nga ate munange naawe ofuna ebyo byennyini byeweetaaze era nga bakusavinga yonna gy'oli buli kasitoma bamukolako so batuukirire ku namba eyo gyenkusomedde ate naawe omanye ebisinga ku byenkugambye naye olunaku olwaleero bimu ku bibadde mu week ate kwe kuba nti munnange ebitongole byewannakyewa bingi nnyo byaggalwawo era nga twakkiriza oba twakkaanya ku lunaku olw'emaande nti gwe mulama gwe tugenda okuba nga twogerako olwolwaleero era nga gwe tugenda okuba nga tukubaganyako ebirowoozo nti ebitongole bingi nnyo ate ebyaggalwawo omuno mwe mwali n'ekikulembera omwami Nicholas Opio ekya chapter 4 ate wamu ne Citizens Coalition for Electoral Democracy in Uganda ekikulemberwa omukyala Miriam Matembe ate munange bebimu ku bitongole ebyaggalwawo era nga bingi nnyo ate list mpanvu kuliko ebitongole ebiwerera ddala 50 mu bina ebyo byaggalwawo era nga ebimu byaggalwawo nti permits zaabwe zaali zibakkiriza okuba nga bakakalaba emirimu zaali ziweddeko omunno mwalimu Africa Institute of Energy Governance Afiego omwali Citizens Conscience Africa Public Policy Institute bino bye byaggalwawo ate olw'ensonga nti permits zaabwe ezaali zibakkiriza okuba nga bakola emirimu ate zaali ziweddeko then ne wabaawo ate ebyaggalwawo olw'okuba nti munnange baali tebannaba kuba nga bamaliriza ebya auditing okuba nti munnange bafilinga returns zaabwe mwe mwali chapter 4 mwe mwali SEDU mwe mwali Youthline Forum n'ebirala bingi bisobodde kuba nga ate nokolayo then ne wabeerawo n'ebirala ebyaggalwawo anti tebiri registered omuno mwe muli ekitongole ekya Great Lakes Institute for Strategic Studies oba abandi bamanyi nga GLIS omuli Leadership Square Africa ebitongole bingi list mpanvu naye nga zisobodde kuba nga gimalayo nenokoddeyo ate ebitonotono era nga ebibuuzo bingi nnyo ebizze byebuuzibwa ku nsonga lwaki ebitongole bino biggaddwa waliwo motive yonna eri emabega w'okuggalwawo kw'ebitongole bino oba waliwo ensonga ennekusifu eri emabega w'okuggalwawo kw'ebitongole bino era abaffe abafandinga ebitongole bino bangi nnyo ate badde bafandinga n'ebitongole ebya gavumenti so ekyebuuzibwa ani afuulinga ani mu ngeri emu oba endala nti babadde bafandinga ebitongole bino ebyobwannakyewa naye nga ate at the same time bafandinga ne gavumenti example gyenyinza okuba nga nkuwa ye DGF naye nga ate omwaka guno bwegwali gutandika gavumenti yavaayo ate negoba emirimu gya DGF mu ggwanga Uganda so gwe mulama gwe tulina olunaku luno olwaleero esobola okuba nga ate naawe owa endowooza yo ku ki kyolowooza ate ku mulama gwe tulina olunaku luno olwaleero naye ng'ate ebirala ebibaddewo ekiri e Masaka munanga ate kifumba mutuku nti ab'ebijambiya basse abantu abawererako ddala enamba ate egenda yeeyongera buli lukya ekireseewo okweraliikirira mu mitima gy'abantu naye nga emboozi eno tugenda kuba tugikubaganyako ebirowoozo olunaku olw'emmande awamu ne election petitions ate zikutte wansi ne waggulu nti emisango egisinga ogenda okwekanga nti biri ku nsonga za buyigiriza naye ng'olwaleero tugenda kuba tutunuulira ate ku kuggalawo kw'ebitongole by'obwannakyewa era twongera okuwuliriza okuva eri abakulu be tulina mu studios but ensonga eno bagyogerako kikange ntandikire ddala n'omwami Kyaguba Katongole awo nyininyini wetuli tweyanza nnyo omwanjuzi era omutesitesi wa program ekyamazima mulimu ebintu bingi byetutunuulira ebisaana okubeerawo eggwanga lyaffe litambule okusookera ddala security
erina okubeerawo because security is paramount and key in the development and movement of the country going forward. Netutunuulira mulimu abajja okutabula emirembe nabo nga tubatunuulidde abasobola okuba nti baagala kutabula security yaffe y'eggwanga. Ekyamazima ku miramwa gino mulimu egyo omukulu gwe bakutte nti abadde ayagala atega bomu kuziika afande Lokech. Naye kinajjukira nti mu 2010 nga tuli mukola omupiira nze nali waerogogo nga ndi mukola omupiira gwa Brazil era nze nali manya amasanze ge gabwatuse okwesanga nga mpulira abantu bali mukola ki era nali manya amasanze ge gabwatuse n'engwa wansi nga amasanze ganjokya n'entambula n'envaawo abantu ne bafiirawo. So ebintu bwebiti nga tukyalina abannayuganda abalina egyo emitima abalemeddwa okudda eri Katonda. Kimu simanyi lwaki Katonda yanemera musinga muganda wange agamba nti ye yazaalibwa liva mayanja kubanga erinnya lye bwe liri nti amanyi nsaasi. Naye ekyamazima tusaana twekuba emitima nga bannayuganda tudde eri Omukama Katonda. Ensi yaffe tugyonoonye ffe kennyini n'abo abatudde mu offices za gavumenti nabo balemeddwa okutegeera nti they are supposed to go back to God. Bakulembeza nnyo okubba mu kifo ekyokukolera bannayuganda kye basaana okukola. Noba nga wakayingira mu ofiisi leero olw'okuba kitaawo yakusomesa n'otamanya nti abaali mu ofiisi ezo baava wala nga bamala emyaka egiwera nga tamanyi na kagaali waabwe bwe kafaanana. Bw'oluzze mu ofiisi olwaleero oyagala gulirawo motoka. Lwaki bano tebaleeta enguzi? Ebintu byabwe bino ebibiina bino ebyekifere bino ne bijja ne bikolera mu ggwanga lyo. Mu ggwanga buli omu atunulira omuntu n'ayingira ng'otozza musango osobola okukola ky'oyagala okutuusa ng'omaze kukola omuntu omulala kyasobola okulaba nti ogwo musango. Then gavumenti wevirayo negamba nti ekyamazima ono yeetaaga okwatako. Olwaleero ndabyeko president bye yaretiringa basekretary gundi ba power secretaries nga bawandiikidde ebbaluwa abamu baali baddayo mu office nga batudde kubanga bagamba they did not face the disciplinary committees, so tebalina musango. Naye some of them bali mu ngeri bano ebibiina bino byalingawo bibiyitira. One day I asked myself how come nti Kyagulanyi ekibiina yayita nakifuna ekya People Power Platform ne bakimuwa ebyo ne bakimuwa nti kikye agenda akikozese mu kalulu. Ne twebuuza kyayitawa. Tulina legal team mu electoral commission verifying ate ne basooka ne bagenda mu court before verifying ate ne bagamba kino ekibiina kyaliwo kyali kya Mwami Kibalama ne bakyusa erinnya. Who changed the ownership and when? No, signing a memorandum of understanding wakati wa Mwami Kibalama. What they had was ekibiina kiri mu mikono gya Kibalama. And that's the reason. No, memorandum ezidukira twali wano ne tukyogerako kyagwako mu mwezi ogw'omusanvu. It was when obudde bwaliwa obwogamba nti we change the ownership of the party. Mwalimu enguzi. And that's the reason as to why abamu mu electoral commission they were given leave. Musoke mulinde we still investigate this. And after investigations they found out nti mwalimu fraud to renew, to give this party to Honorable Kyagulanyi. So ebintu ebimu tusaana okumanya ali mu bikola interest ye eriwa. Bo balina interest mu kwagala okutabangula eggwanga lyaffe because they are given a little penny that transaction which is unlawful, but abangule emirembe mu ggwanga. Abamu, by the way, their guidelines eziteekebwawo when you're doing something. For example, government oli mukuleta NGO, how come that president wa NGO forum yagambye I'm also investigating bino ebibiina because most of them are not with us, they are not registered with them, but they are NGO in the country, and we also think they are doing wonders.
era bazigala it also causes topics over radios and TV stations around. Ebibiina bino ebyobwannakyewa bibadde bikola emirimu mingi nnyo omuli n'okuba nti banoonyereza ku nsonga z'eddembe ly'obuntu. Ani alina okunoonyereza ku ddembe ly'obuntu? Oba bwe baba nga batulugunyizibwa. Liri mu constitution. Mugamba a constitution ekuwa eddembe ery'obuntu ery'obwebange. That's what you say. Now, do you need other players to come in bakuyambeko okulwanira eddembe ery'obuntu ery'obwebange? Yet the constitution is there, it's not broken. That paper is there, that document. Niwambuza article 33 of the Uganda, because when I'm moving forward, I know how things work. Setaga kusoma constitution okumanya nti here I'm breaking the law, I'm not. One, woboli muvuga emotoka, because we know police bagenda buli kaseera ku TV ne bakugamba banaye wovuga bot noyita mbitalo, that's an offense. Tukuwa ekipapula you pay. Wovuga bot notomera omuntu is an offense. Oba ovuze bubi, reckless driving, you pay charges. Now, on police or traffic, taina na mundu is there standing. Nakuba mukono. Niwo wali kanyamotia. You stop. Nagamba ovuze bubi mpe bisumuzo. You give him the key freely. That's the law we want. Not bring in other players. Bagandenti. Now, Lilian, wanatosana kutula wo, osana kutula wala elevated gun chairs. Why? Yet you know what to do. You know how if you beat someone, that's an offense. Do you need to go and read the other book, which is so-called the constitution of the country? I don't think. Me have taken years without reading the Bible, but at least I can say, love your neighbors, you love yourself. It's in the Bible, it's written there. So you only need to have that common sense. When I do this, is it an offense or not? We have laws that govern this country. Now, Katimwe, Mugamba, eteka li kugamba area NGO forum that you have to sit annually. That's the general annual meeting. So, kusinzira ku boni mukunyonyero baboyogedde. Do you think we need these civil society organizations in our country, Uganda? They are so-called civil that do help in financing, helping the government to finance, because we are in that private-public partnerships. When you bring in an NGO that helps the children to go to school or helps the government to build schools, is different from asking me, how do you vote? When do you vote? It is better. Nongam and Robert, you know what? Olujiruno waluteka mbubi. Studio abantu abayita wabweru baba tebakulaba. Do you need to see me? Two, we mana uteka mbubi abayita wabweru nga tebandaba. What is your concern? Tewali muntu akuwabula nga talina ye kyalumirirwa kyayagala kubanga akuwabula in favor ye kukyamanyi ekimuyamba. Chofora bavaina kugamba nti Lilian, your dress is large. Because we is okumwenkana. Size here. Nawe just come. So akugamba indirectly. Kumba ne yache. Yachituka ye. Okay. Boli mutono kuchi kuye chitete ichochi. Yali government, yeah, that's a nice dress. Why did you buy it? Omulagirire yagamba chitete ichochi nene oloza chakutuka. Nze ndi oli mutono kunze so chimpe. Naye kati bano banaffe baganda baffe bo balowooza nti bagenda kujja batuwabule ate okutuwabula batusalire nawo. Means nyiza okukkiriza nompabula please twalibadde tukola bwe naye sitting in the car, sitting in your office and you make decisions. Nange oyagala nze ontambulire ku decisions zo, yet mulimu ebintu ebimunze byendaba nga byoli mukungamba tebigenda kunkola. I don't think whether that's right. Okay. Mwami Kyaggwa batweyanziza omuwulidde ng'ate yanja ensonga zakasale ate nzire obuyibune wa Mwami Mayanja ate naye tuwulire bw'ayogera ku nsonga eno. Mwami Mayanja olowooza waliwo hidden motive
ku nsonga z'okuggala bino ebitongole bye It is no longer a hidden motive. It is a deliberate, obvious. I can go on and on and on. It's so calm. Ebintu bibiri tebikwatagana. You can't have democracy nga bwe tumuyina mu Uganda ate nobeera ne robust civil society. The two do not add. Civil society is a concept of pro-democrats. Bano betuli nabo democracy bogerako mwogere alinga face mask abantu bazeyambisa kuyita ku byeruddiyo. Nambi abantu. I don't know. So okukuvuula bana Uganda zimbira ku mask yange every time. Actually ngizeko bwete omwana nangano kama ati okimanyi nti oyeruse wano okagengamba sekeza my gene inside me maybe I'm brown nayenga katono yasiga kala ya black kuganga obweru bwekwese mu kati butandise okufuna okay tukubireko mu ngalo mask ejambale oli muzira usana mede kololo neyanza nnyo mask ejambale ensonga eyatwese wano okwogerako njagala okujjukiza abatulaba nti NRA yakakwata obuyinza wano waliwo ebitongole nga USO then zezalinga semblance za civil society era abajjanga ebiseera ebyo ku mikutu egiringa gino nga bagumiza nnyo omugaso gw'ebitongole ebyobwannakyewa ebitali bya gavumenti. USO yali amaanyi nnyo waliwo n'ebirala bingi ebyatambulira mu biseera ebyo naye lwaki ntandikiddeeyo njagala tutegere nti gavumenti eri muyinza ebeera neneeyisa okusinziira ku mbeera n'ebigendererwa. Ebiseera ebyo NRA yali strugglinga okweyambula engoye z'abayeekera ne bye bakola byenjogedde emirundi mingi ennyo wano establishing nga a political force. Bali bagezaako okukonsolidating obuyinza bwabwe. Consolidation of power in politics kitegeeza either kusiriwaza oba okukwana ennyo abantu ba bulijjo okusobola okukola ki okukkiririzaamu okubakulembera. So bwe kityo bwe kyatambula ndowooza paka mwaka nga gwa 2005. 2005? Yes, 2005. Okuva 2005 okweyongerayo abayeekera ba NRA abali mu buyinza interest zaabwe zakyuka oluvannyuma lw'emyaka egyo gyonna nga bamaze okukonfusinga abantu okubakkiririzaamu ne baabalimba ne bye bakola naye batebigatta tebikyusa kulamu abantu ne baba beekontradictinga ku bye beesuubiza. Abannayuganda by 205 bali bamaze okubula nga tebakyasobola kubakangavula oba batiisa. Kakati NRA eyavumirira effujjo mu kalulu k'ekinaana ng'ensonga semasonga eyabatwala mu nsiko. NRA ekulemberwayo eri Kaguta Museveni then eyavumirira ennyo amagye okwetaba mu nsonga z'ebyobufuzi eby'abantu ba bulijjo. Mu kiseera kya 2005 byennyini byali evumirira byaleetadde mu practice. By 205 twali tukimanyi nti akaluka 206 kamaze okubbibwa. Lwaki? Nti candidate then yali asongeddwako ennyo abantu okuvuganya mwami Yoweri Museveni lwe yadda mu ggwanga n'aggulwako emisango. Era campaign yazikola ali wakati wa komera na kooti. Tewaliyo race mu nsi yonna tulabye ku babbi b'obululu. At least bakuta ne President Museveni avuganyizaako abali mu kutiya avuganyizaako baasibye amagulu n'emikono naye naga nti mu mbiro nze nsinga byonna tubirabye. So 205 NRA eva mu kiri kyeyajjirako ekyokubeera nti muzaŋŋanda mu bantu ensonga za kuteesaako dialogue okuviira ddala eno ku LC1 nga kooti ya LC1 teri punitive ngeri reconciliatory wakitegedde. Kati bavaayo eyo bajja eno 206 what do we see? Katangala Action Plan Unit teyali registered. It was an entity of government but it was a paramilitia. Ng'ekigendererwa kiri eki
bonna abatawagira NRM betentula mitwe kubamenya magulu abemukono n'abemasaka ekyo bakirozaako awatali kolaki eyo gye tutandike bwebubonero obwekukunala obulaga nti bano bagayi tebakkiriziganyanga mu democracy. Therefore a question about ebitongole ebyagaddwawo bw'oba omaze okutunulira analysis eyo, that question does not apply. Akalulu ka 26 kabbibwa n'abalamuzi ne bajulira nti ko kabbibwa. Naye nakugambako wano nti akabonero kokka ke twesibako ku demokrasiya abantu balina eddembe okuba akalulu okulonda abakulembeze baabwe. So a lot of debate is around our electioneering politics. What I can be written of 206 inti, 1, big rival against NRM yaliko trumped up charges. Evidence is later on zonna zafa mu court tezakola ki. In fact emu yalimu seneri yali esinga okuba embi nti witness yali mu ddooko naye ng'alina buli sending gadgets mu matu ng'ayina gwe yatuyamba okweexposinga ng'ayambadde wiigi naye nga instructions mu cross examination mu kooti nga bamubuuza kino eri bamugamba nti yogera ki era bwe bamuggyako bugadgets obwo mu matu ebyokwogera ne yabula oba yagweddalu oba yafa simanyi ne director yali amuhandolinga director Kuteesa yali director CID ebiseera ebyo. Now bwe tugenze mu kalulu candidate aliko trumped up charges ali mu komera naye nga tekimala amagye gaali mu fulu gia nga gakuba buli kyetaagisa n'ebikolobero ebirala ebyeffujjo. Now eyo yentandikwa ya oba lyetutumu lyagakolwa agakubagana ne demokrasiya eya NRM. Kati eno gye tuzze response y'abantu yali yakwongera maanyi mu civil society. Omulimu gwa civil society ogusinga obukulu gwa kuyigiriza abantu okwerwanako kubanga nakugamba nti waliwo concept ya shrinking space eri global. Government zonna zibulidde obuzibu. Abantu batandika okwagala okuyaayanira obuyinza n'okukola ki n'okutegeera eddembe lyabwe bamanye nti kino kyekinakola. Oli atuuke ne ku level nti employment is a right, that education is a right just like life. Kati abantu batuka ku stage eyo baba bazibu bakola ki bacontrollinga. So government zibeera ne responsive mechanisms ezicontaining abantu obutatuuka ku degrees ezo. Eri mu America abantu balina eddembe eringi ennyo nti for them obeera ne mundu omulala yatuuka n'okuchallenginga Katonda mu kooti. That is how obsolete their rights are. Akati wano mu Uganda government yasoma mangu ti abantu one trend yali nti abantu batye nnyo government era bakizimbira mu nsiko. Kakati abantu batandise okwejjako okutiitiira okwo government bagitunula maaso bagibuuza ebibuuzo olw'ensonga nti agaze gaayo ge yajja nago okuva mu nsiko nago geeyongedde okuteekinga shape. Sente bazibba misana tuku nga tebeetonda. Abatugamba nti bagenda kugula ebitanda emulago okusobola okutaasa ensimbi y'omubiri. Ebitongole bye bannakyawo bivirayo ne bibafaayo okulaga abantu nti bwe mutasituka kwogera ku bintu bino bano bagenda kuba baba baleke bwereere n'obwana bwammwe nga temusobola kuliisa. So that is civic awareness. Yes, nti president yagamba abantu nti nja kutambulira mu jipu kati alina oluseregendo lw'emmotoka 75 kuliko kaabuyonjo ye, effumbiro lye, eddwaliro lye n'emmotoka y'omusawo Omuganda. Abantu balina okutandika okuvaayo okubuuza president afaanana bw'ati ebibuuzo titubeera tutya bwe tutyo ng'abasomesa tebalina musaala. Now efforts ezo gye zizimba abatunuulizi balaga nti Abannayuganda batambudde speed mu kulwanirira civic space yaabwe okujja ebadde eri occupied by the military and the state. Nasomako kakoosi katonotono Arusha eyo natuga nti ba modern dictators balina instruments endala ze beeyambisa to shrink civic space further. One of them is the legal instruments. Parliament bagenda ne bakola Public Order Management Act. It is deliberately to contain abannansi abayayanira space. Kati waliyo financial, there is a law which was enacted about money. Lilian, you don't have a right to never sente zo mu mazima okerenja ku account yange notekako milioni 4. Si butakkirizibwa kyokka, you get summoned.
you get investigated. Nti sente zino zijjawa. And guess, tebakubuza sente ozijjewa. You are suspected of terrorism. You understand? Kyekibadde ku bitongole bino ebyewano. Kati, I'm trying to dig out the problem where it came from. Kati ebitongole bino byonna kwambye bivunanyizibwa omusango gumu obimenye Gliss. Iya mwami Godbert Mushabe. Fenna aboogera ku politics olwaleero tuyise mu ngalo z'omwami oyo. Gwayogera ku byabufuzi, gwayogera ku bya kinnamagye, nze ngamba byabufuzi. Ngambye nti fenna mu ngeri emu oba endala ajja kumuggyako manyi oyagala nnyo tumwogereko naye abamu tetukyalina budde bwe. Mu ngeri either directly or indirectly, abantu ababulijjo abalinga nze tubenefiti nze mu project ya mwami Godbert Mushabe ndoze yabadde country director wa Gliss. Sedu Citizens Coalition. Ndoza nti kachanga tuyingira mu kalulu training y'aba polling agents. Aba Sedu bebadde nga bagikola. Sedu yebadde ekola ki? By the way, Sedu ebadde nga ne civic campaigns. Nti buli okulonda bwe kuba kunaatera okulonda omukulembeze ng'osinzira ku kino. Nti gye tuva obuzibu bwaffe buva mu kalulu 8 kalulu 96 tebyali birungi. So ndaga nti tugezeeko okukola civic campaigns ezikyusa attitude y'abantu eri akalulu. Abantu bagende balonde mu namba nga bangi. Which democratic state would chase away such an organization that preaches tolerance? Akalulu tekatwawula slogan biveeyo topowa campaign yava Musedu nga bagamba nti abanansi we bagwesa option of engaging on affairs of power, option ebeera ebyali eruweero. So nebaga nti banyabo ne basebo temukowa kalulu musigale ku kalulu kubanga yekuba eriri peaceful eriri constructive eri okwejinga about power. Now lwaki Sedu n'ebifaanana ebyo byagobeddwa chapter 4 ekulirwa mwami chapter 4 emirimu gyayo giyinza obutategererwa abantu abali mu kiwuunya. No, eyinza obutategererwa abali mu kiwuunya kubanga emirimu gyayo giri so elitism. Naye njogedde ku Sedu kubanga mbalabyeko ku Kiroole nga bakubye olukuŋŋaano olunene e Kasubi Katale nga babulira abantu omugaso gw'okulonda balonda batya tulonde biki. Omukulembeze obwo mulondo agenda kukola ki? Kakati President Museveni abadde alina okuggala Sedu lwa nsonga bwe yali ku lale ejjinja nga anoonyeza muna NRM akalo yaga temubonaabona na bino oba yasoma ba teyasoma. Ne bw'aba okwogera tamanyi kasita tunaamuzuukusa gy'akole ki alonde NRM. That is a description of a legislator that President Museveni wants in parliament. Sedu egamba temulonda wala jina bitole bya mmere mulonda abategedde ki. So the two could not add up. So ebitongole byagobeddwa lwa nsonga nti President Museveni champion wa struggle ya NRM nebigendererwa bya ate nga birina bwomu akadiye ne tusalawo okumuvaako ne tutandika kwerabira zino zi video za Janelo musajja wa Mwai Masaka Magaga Lwasa. Ne tuconcentrating kula video za Lwasa. President Museveni every day is getting old. Obubonero we buli Katonda amugamba nti you have walked this road quite long enough but the end is around the corner. Kati President Museveni amanyi kye kitegeeza okufuga bannayuganda. Osobola twavuwaza, osobola kutukuba, osobola tukolako buli fujjo, but we are difficult animals. We are more political than the rest of the East African community. Kakati President Museveni avoids the question of succession. Ngaba NRM bagalo kyogera succession. For us we call it a transition. Boba jita succession kubanga yawe monarchy fe tujita transition because it's a different setup. President Museveni alina obuzibu bumu nti bwe yebaka n'aloota ku nkomerero y'olugendo lwe alaba geyeena atidde nnyo obulamu oluvannyuma lw'enkomerero ye naye waliwo ekimulimbalimba nti oba oli awo litabaniri yayingiza amagye ng'aliisa genero tabeera oba munene naye era asigala mutabani we mwami Mayanja
lidene liwanvu ate ligeneral mutabani we amanyi ba general tebagaba bimuli they are architecture of strategies of destruction. That's how I define generals. Now kati kale litabanirye mutabani we gwe yayingiza mu majenga mwisa mubero diyu eyali alina okubeera mujeri mukuma byalo amupakidde na mukakati kakubane naye bwabeera naye wano amanyi nti obusobozi takola ki akati kiringanga musamba omupiira mu kyalo twasambanga omupiira ogw'ebyayi naye nga yaziza omupiira tebamukuba kuuli tebamukuba tabikaji bwabanga ye goal keeper nga mugenda omuteeba nga yongezaayo goal obanga agifunza bwe mumunyiiza waddembe okutwala omupiira gwe ng'akola ki kati President Museveni alaba nti mu kisaawe nga bwe kifaanana kati bano bannayuganda ababugumiziddwako abakubiddwako enkonga entonotono litabanirye bambi terijja kusobola kukola ki kale golo kagifunza awo mwami Mayanja wensabire osooka osimba kati nsoke ate anzireke wa mwami Kyavuba kati ate nzize wo ebitongole bino ebyobwannakyewa biri funded ate nga abafanda abo mu ngeri mu bendala bafundinga ne government okutwaliza wamu because bwoba otunuulidde DGF yali fundinga civil society organizations ate nga fundinga ne government okutwaliza wamu wano wetwebuuliza nti bakkiriza batya okuba nti fundings zino basobola okuzifuna mu bantu bano nga government naye ate ebitongole by'obwannakyewa ne bigaanibwa okuba nti bifuna funding abekwasa ensonga ezimu mpozi DGF kyeki yali funding aba civil society organization ne government of Uganda yali funding ne office of the prime minister woba olina kyonjagaliza mu bulungi ate tugamba Mayanja nti omanyi ono kamuwe kano wenkuwa ekinene osobole omulwanisa kubanga olina kyonjagaliza ate obanga oyagala kumpa lwaki oyagala mupese guno ne guno omukono gumanye nti olina kyompa olw'okuba nti oyagala eggwanga lyange litabanguke ng'oli mu kujja oneeweese obulabulabu naye nga gwe kennyini ofacilitatinga n'omuntu antabangula awo mba nange sikkiriza bwe mba nkulinako obuyinza okuntabangula bw'oba ojja mu maka gange nga mulimu mukyala wange n'omugamba nti omanyi omwami w'oyo asula wa neighbor naye ng'ate ekyamazima asula mu nyumba munaku nolabika okimanyi nti mwami w'oyo oyagala kubatabangula yes asula wa neighbor tumanyi n'omwana neighbor gwalina okimanyi nti wowe n'ogamba nze ngenda kuwa sente zigenda ku DNA wonsitula okuntwala ku DNA lwonsitudde agambye n'oli owa neighbor nti omanyi nze ngenda kuwa sente ogende ku DNA nti omwana oliwo n'otusisinkanya mu ddwaliro at the same time eddwaliro lyerimu what do you expect we talk with the mukyala wa neighbor era gwe kyotwala mulina ogamba ekyamazima bano abantu baddemanyi kati how did you come twateza ne bba wange tugende for DNA kati gozootya kitegeeza bawundi yakugambye obadde okimanyiiko you get so bano abagala okutabangula emirembe nga beeyita abasiniya players ne bajja mu ggwanga lyaffe olw'okuba nti we are developing country bo balowooza nti they can do the tactics batuzanyire ku bwongo we fight one another we kill ourselves or in the disguise nti olw'okuba bagala tuwa busente bwabwe. Please, we are moving without you. And this country started, you wanted to intervene, to interfere into our politics, to intervene and work with us. We started without you. Okulonda kwadiwe ebanga deni. Not only in 2011 as is saying, Mbolo osedi oyajira nga Media Matemba afude kwa minister natandika kugamba ekyakuweesa ogamba nti oyagamba nti omusajja akuta omwana bamusaleko obusajja ye nalowooza nti wakitalo nnyo she was a minister naye what else onze ogamba nti mu trainings
abana ba polling assistant and polling agents. Who is paying them? The government, and it is budgeted before. It is in the budget of Electoral Commission. This year we are going to take a kakalulu. Therefore, we need this amount of money without you people. Therefore, we can manage our affairs. Electoral Commission is yes, we can handle. Even if you, by the way, omulimu gw'amaanyi gwe bakola kutabula abaana Uganda. Kubanga buli mwami Kyaguba Mayanja abadde mukalu. Mbadde muwuliranga buli kaseera ng'alamentinga wano nti bamuwangula ye yamuwangula teyalina busobozi buwangula. Naye Kiwani yamuwangula olw'okuba bano abatuula ku polling assistant wa polling agents ekiwanvu eno kye babategeeza is money kubanga sente bagenda mu training nga babawo obusente bwa training allowance. Who asked you to do that? When we are training people who are going to work for us, do you need to pay them? No, just allowance, transport allowance. Why? No. We don't take them far. Robert, you are taking us for like me, I have written things here, you get the now and be commenting and they are irrelevant. They are not supposed to be told people. Okay, so, this is what should be told to the people. You keep it. Mwami Mayanja ne mwami Kyaguba mbadde nsaba tetwerabira nti ze moderator wa show. Ate mwami Kyaguba mbadde nsaba tuwuliziganye nti ze moderator wa show. Yes. This is a debate nti ojja kuwuliza okuva side ye but when I hear to the false information and I keep quiet, I write it down. Is it a crime? Is it a mistake? It's not. I wrote, I have it here, and I will respond to him when time comes. Kubanga sirabye wogambira nogamba nti ebintu bagenda ne bakola Kalangala action plan ne bakuba abantu emigo. You wanted the people to get terrorized first before we come in. In security, we don't need to ask you. Right now to go to parliament to government, do you know? Please, bali mukutema abantu ebijambia. We are seeking your help. We are seeking you authorize us. We go to massacre when they are terrorizing people. When we say issue is there, pesos are working and the gisos. Gwengogamba, who registered them? Really? No, please. We are not going to work like that. Our manifesto says protecting people's lives and property. So that's what exactly we're supposed to put in action. People who are terrorizing others, they need to come to book. We work on them. We are not going to request it for authorities everywhere. Please, mututase. When if they come into your house, then that's when you realize that we need to work. So the authenticity of the words that people give to public, before you perceive. This is, please, we are not going to come to your door to our knees. Ntuli mbasaba mujje mututase mutuwosolite tugende tutase abantu abali mutema abantu. Mwami Kyaguba we kusabira osimba kati ate atusoke tugende mukumula mu the voltage program joli mukulaba atugenda kuba tetumulamu katono nnyo tukoma omusawo yaffe ey'okubiri atwagala kumanya gwate ensonga eno gyogerako kyoba kikyolowooza era nga we tukoma omusawo yaffe ey'okubiri wajja kuba ono omusago okuba essimu ate obuuza abakulu ebibuuzo nate bakuddemu butereevu kankolemu bwe nti katono nnyo temuvaawo. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch
participate, give your views, and ask questions on Alternative Digitalk. Digitalk, the way to go. Beautiful people, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Tukoye okulaba abalenzi abo abasajja abakunga butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Digitalk. Mukwano gwange gwali topic kiri wandiyagadde twogereko. Is it about family? You can take your time, look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yina goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke. Bino bintu byasenga na ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde tuyakedde ku macabaga nti nsitudde tu. Naye nga mutuufu agambye nti gy'akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting a topic yona gyandiyagadde twogereko tujjako tujogera kwano ku the Alternative Digitalk ku share enganzi the Snap Talk. Alternative Digitalk. Real issues, real talk. Sorry ate akakayiseemu naye nga ekibadde eno bwe tugendedde mu kuwumulamu kibadde kitokota si kisaanikire era nga we tukomeddewo munnanga abakulu bano Mwami Kyaggwa ne Mwami Mayanja babadde ate beekuba obusaale wano nawali singa mubaddewo mwalirabye ka firimu kano ate bwe kanyume naye nga we tuli nnyo kubanga ate tutambulira ddala mpaka ssaawa 3 ez'ekiro ky'olunaku luno olwaleero era nga amanyaze omubejja Luwedde Lilian mu studios. Ndina abakulu babiri omukulu Mwami Mayanja Robert Independent Mind talina kibiina kyagwamu naye nga ate muwagizi wa kibiina kya FDC era nga ali wamu ne Mwami Kyaggwa Katongole Robert ono nate ava mu kibiina ekya NRM era nga ate naye yali yeesimbyewo okuvuganya ate ku ky'omubaka mu East African Legislative Assembly naye ate natasobola kubanga munnanga ayita mu kakunguuta naye nga ne tulina mu studios olwaleero bwe tukubaganya ebirowoozo oba bwe twongere okugayagaya mu nsonga nga bwe ziri. Programu eno munnanga ebeerawo olunaku olw'Emande n'olunaku olwokutaano eba ssaawa emu eyakawungezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro nange omumbejja Luwedde Lilian era nga mbaawo wano n'abagenyi be tuba tulina mu studios nga twogera ku bigenda mu maaso mu ggwanga. Twogera ku bigenda amaaso mu ggwanga, twogera ku nsonga z'ebyobufuzi n'obukulembeze, ate twogera ku nsonga z'abavubuka, ensonga z'eddembe buntu tetuzibuusa amaaso awamu ate n'ebyenkulaakulana era n'ensonga ate munnange ezitutwala mu maaso nga eggwanga. So tosaanidde kubeera ng'osubwa era nga beerako buli lwa Mande n'olunaku olwokutaano naawe weeyongera okuba nga ate omanyamanya nti okumanya tekukoma so beerako neeyongera okuba nga naawe oyiga te bingi nnyo by'obadde ate tomanyi. Nyongera kutegeeza anti Praise Property Consultants bakugamba gwe oyagala okuba nga ogula ettaka, oyagala poloti, oyagala kugula nnyumba ewedde, oyagala land surveying, oyagala ate kwebuuza
akubakugu mu byettaka bakubuulire nti bw'obanga ogenda gula ettaka weetaaga kutunulira bino oba weetaaga kubanga munnange bino biteeka mu nkola. Munnange Praise Property Consultants Uganda bakutegeeza nti offices zaabwe ziri Wandege ya Katale ka KCCA room 128. Gw'ate atasobodde kubanga otuuka ku offices osobola okubanga oyita ku namba zaabwe ez'essimu 0706 147 006 oba 0783 821 918 0706 147 006 oba 0783 821 918. Naawe ate babeere nga bakusavinga kubanga balina amataka mu bitundu ebyenjawulo omuli Matuga, Bujuuko, Wakiso, Nansana, Gayaza, ebitundu bingi nnyo Nkowe. Ate munnange naawe babeere nga bakusavinga bulungi mu kiti ky'onaabeera ogiddemu nabo bajja kubanga ate bakolako. Nitas Jewelry akutegeeza nti gwayagala kalonda yenna w'abakyala ow'okwewunda, oyagala necklaces, oyagala earrings, oyagala byonna ate naawe by'onaayambala ogende ku mukolo oba ogende ku office bagambe nti waawo omwana alabika bulungi, naawe genda munnanga ate mu ssimu yo onyige enamba eno wamange eri 0751 96 3993 0751 96 3993. Ate nkutegeeza nti aba Village Mart Supermarket bali wano mu Kiwempe Soweto Road, osobola okubanga ate obasanga era nga ojja kubanga munnange obatuukako bakoleko. Naawe kennyini nyina ayagala eby'omunju, ayagala ebikozesebwa ewaka, oyagala byakulya, oyagala byakunywa, munnange batuukirire era nga supermarket eri wano mu Kiwempe Soweto Road, osobola okubeera nga ate obasanga naawe ate bakutuuseeko ebintu byonna bye weetaaga oba oli wala basobola okuba nga bakola deliveries. Era osobola okuba nga oyita ku namba zaabwe ez'essimu 0701 577 435 0701 577 435. N'ensembayo aba Twins Unisex Saloon eri gwe ayagala okusiba dreads, ayagala okusala akaviiri, oli mwami oba oli mukyala, bali wano still mu Kiwempe Soweto Road, osobola okuba nga obasanga. Enamba y'essimu osobola okuba nga oyita eri 0773 449200 oba 0756 371344. Ate nawe babeere nga bakolako. Naawe ayagala okubanga munnanga ate olanga naffe osobola okuba nga oyita ku namba y'essimu eri 0702 9076 noti 7 noti 2 9 noti ate 76 yesembayo. Eri gwe alina akalango academic event gy'olina, olina book launch, olina kyonna ky'olina munnanga ate tusobola okuba nga tukwasaganya yenamba gy'osobola okuba nga ate oyitako. Katugenda butereevu abakulu benina mu studios ate bongera okuba nga banja ensonga naye nga studio line eri 0789017145. Kanzire wa mwami Kyaguba ate ayongera okuba nga awumbawumba ensonga yate nzire wa mukulu Mayanja naye musoye ekibuuzo. Dakika mmeka? 3. Okay. Neanza. Bannayuganda tulina okumanya nti tetwetaaga nnyo okublackmailing our country because at the end of the day you are still a Ugandan. Niwobeera otya niwogamba nti oleeta abazungu niwogamba nti ogende, not everything ekyebakavalinze nga kimasamasa nti is gold. No, it's not. Oli niwabanga alina kyagala naye ng'ali mu nyumba yo ayinza n'okutega omusota nekuluma. Waliwo omusajja yayogeranga agere ku musota gakuba alina akajjukira njakatugamba. Yes. Buli kimu ekikiritalinga bwe bati ng'olaba kimasamasa n'okiyita gold nti owasedwe yanjagaliza simanyi owa gold yanjagaliza. Please, we have names of countries. The Democratic Republic of Korea, Democratic Republic of Congo. Actually, those are the two countries. There are two countries as democratic republics, Korea and Congo. But if you look into details, are they the most democratic as per se? They're like NRM. It talks about democracy. Talks about democracy at breakfast, at lunch. Our country. Are you democratic? We don't have that name, but just a mere move in the country. Are you Democrat? Democrat. We don't get the name and impart on ourselves that we are too democratic as the other countries do. For us, we know our country belongs to us,
and we are democratic. Those who are patriotic enough, they can really understand what the country means. Staying just in Uganda is just enough to know. Unless inga togenda nga koko munsi awali olutalo. By the way, singo tukake Somalia. What is Tanzania? No, what happened in Tanzania of yesterday? I'm asking, why not Tanzania? They killed abatuja bazokumba ku French embassy. Never kunga bali mukuba abantu abasasi. So, such things are happening everywhere. However, there are scenarios where Jotunula no gamba really. This is when you look at our country, we are safer than other neighboring countries. Anything that happens here, but right now, what is happening in Masaka? Just if someone, a soldier, right now, go deploys or get okole Masaka, Atiba, are you accountable? Who? You as Mayada, we say this country is... What is the terms of reference? When someone is going for a job, really, how do you feel? If I sleep just one day like this and I'm supposed to be on duty, and I sleep, someone who is there, naturalizing my boss, how do you feel? Just sleeping. That's why mugamba nti president Katonda teyebaka naye president Museveni teyebaka because buli kimu ekiriwo bakimugamba nti this is happening here, this is happening. So is the one to take charge. We don't have someone Ainanga Magezi right now. Kunjogera yawe because they are the other side of the government. They think they can oppose and be in the line of opposition and fit in there. If you on the other side Nayenga, you advise. Me, I welcome you. They have to oppose what they do. Seniority ya bajifunye mu opposinga. Na yezu wembanga government, you are now a senior in opposition. But what have you achieved in that opposition? Vuchomu government ozi okuzimetwalire ebutabika. Bas baino kusoko government liretaka government ya ligula bazimeke twalire ile ebutabika. Etaka baligula ku muchamu lino okutudira. Mwami Kyaguba ate edashika ziwedere nga ngenda kusaba producer ate asoka playing ka video ko mukulu Norman Tumuhimbi sono na yakulire kisinde cha The Alternative Uganda ate je tuwulire ensonga y'okugalwawo kw'ebitongole bino ebyewonna kyewa ensonga eno ajogerako kituwulire okuva ye ate ye okusinzira bwe yabadde abiraba kikyate ekyabadde kino okuba nga kikolebwa. Ebima by'omuzungu byekyanzeemu naye nga tukyagenda maaso n'okuba nti omulamwa guno tugukubaganyako ebirowoozo bwe kandi abanga ate kateredde producer ajja kubanga munnanga ate akatuteerayo twongere okuwulira ate ye ensonga eno agirabye atya oba kiki yajogeddeko ate era tulina ne kanso munnange kanso Morgan ate naye ayina ensonga ate zeyayogedde oba byayogeddeko ku nsonga eno ey'okugalwawo kw'ebitongole bino ebyobwannakyewa naye ngenda kuba nzirako ewa Mwami Mayanja. Mwami Mayanja waliwo ebigambibwa nti ebitongole bino bibadde bifandinga nnyo opposition nga byagala okusuula ate government eri mu buyinza. How true is this? Government yagwa? When was the last attempt which almost succeeded?
In January. What happened in January? Your so-called organizations, NGOs, sponsored people to get terrorized in Kampala, to terrorize others because they were getting money from the hooligans, the so-called NGOs that are not supposed to be in this country. Are you done? Would you want to go on? If you wanted, I can help you. Please go on. On the day of 12th of May, they didn't want the President himself to swear in. Claim that your so-called organization, the CERNU and what, they said President himself did not win elections, so he is not supposed to swear in. Does CERNU declare a winner in an election? That's the arrogance of these idiots. Okay, thank you very much for confusing the audience. Njagala bino ebintu tubijemu okusaaga. No, by the way, you see, just because oina orientation, when see ogirabira in lenses of security and insecurity, and your reaction is enyono. So you believe that every problem in Uganda is as soft as a nail, which is never the case. Submission yona rotating ide ku recent events. You forget the government jogamba jibadde bagenda sura mu January nga 14 government ya myaka 3 mwemeka mweta government eno yajja nga abantu ekigamba democracy balivaako. In fact mbadde wanongo yogerane nebuza ndako mbadde nga nebuza kibuzi lwaki Museveni yakyawa nnyo Idi Amin. Museveni yakola nnyo nga yagala okubeera president nga Idi Amin. Amin n'amusooka nnyo era Museveni yagezaako okutta Amin emirundi ebiri. Museveni wanted to be that obsolete dictator ng'obuyinza bwe bw'atuula n'aloota nga kyekifuuka ki ekyokutto kinako obujulizi. Yes, mu bitabo bye I'm a reader. He confesses that ye yagaana nti Amin tasobola mufuga yadde olunaku n'olu ate yakoma buganyi yalwana okulaba nti Amin amusuuza. So Robert bw'oba tuba twogera ku bintu bino tuleme kubanga abakyadde mu Uganda, and we shouldn't be carried away because we get stipends from security, but these are facts. To make blackmailing. No, I don't know what you alluded to when you say we are not blackmailing. I'm asking you, is human rights violation, as we can mention examples, is that blackmail? Is that blackmail? Abasirikale abazenga bakole fujjo ku banansi abatalina musango, is that blackmail? Is that blackmail? Singa mwatugamba nti mugenda kukola nga Idi Amin nti ye bwakukwata firing squad ku Centenary Park, singa tetwogera. You don't have your constitution. So your constitution protects someone who I gave you time. I gave you portion of my time. Mama yibi ogendo tulimba biweddeyo. If it is the constitution, for instance, mwenyini mwetukoledde, that constitution says Article 1, power belongs to the people. And it goes down to explain how this power is going to be exercised. One of those avenues is through free and fair elections. If I might ask you, have we had an election that complies to those minimum standards? Or jakujulira America that said you see a free and fair elections? That will be your answer. Banga into the now, so we're predicting at you going to gamba. Kakati fe tugamba bwetuti. And piyambo yange nze ndoza abadde ekikumalira nti mmwe mulina ekintu kyammwe kye mwazimba, they are blackmailing the country. Who is calling for war? Nti ye bamugema nti olutalo bwe lujja terumukwatako. Every time abantu babaako kye boogera, the answer is terrorism, insecurity, blah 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 blah. We have equal stake mu Uganda. Mwe temuli bannayuganda nnyo okusinga abantu abalala. Fena, when it comes to Uganda, we have an equal stake. As you are pursuing your insecurity dogmas, it is my business to pursue my human rights narratives. Nchidamu, it is wrong to allude
mu civil society organizations zibadde zi overfunding opposition. By the way, what's wrong with that? Fe twali tuyombyeko nti America lwaki traininga UPDF wali otuwuliddeko nti lwaki Netherlands fundinga judiciary to a tune of 85% of the budget of judiciary. Twali tuyombyeko nti what is this organization? It played a pivotal role mu kuogerezeganya ne ba victims b'olutalo lwa Lord Resistance Army. Did we complain? I have it on record. The Centre DGF zebadde teeka mu campaign za opposition ezikkiriziganyizibwako by the way mu iPod is just 3% ku sente zebateeka mu programs za government. One of them is it is called growing democracy, where NRM is a benefactor. Era wali mu iPod sente zino iPod yentabwe sente zino gye bazikola ki. NRM has been taking the lion's share. It is not true. In fact, singa opposition yali esobola okufuna a third of the money that goes to government singa tewaliwo 1-7. One of the factors why opposition is weak that Museveni even has the luxury okuja n'agamba there is no opposition here. It is because he knows that technically they are incapacitated to surmount reasonable pressure okumusuuza obuyinza lwaki. He has violence through the UPDF. He has got a legal framework that allows him to rig and goes away with it. Courts that just talk about things but they don't commit. Kakati the true motive bino byavirako opposition okuwaganyala nti government yalinga eyise ebiragiro nti temukola kino na kino naye nga bo bawaganyala mu bye bakola nti kiragiro ki government kye yayisa opposition n'ekiziimuula nga NRM tekizimudde yogera kino okuba enkuŋŋaana nani yakulembera enkuŋŋaana za 2021 ataliro Saachenge yatuleetera campaign ya Tonsembere. And before anybody in the opposition went out to campaign in a traditional manner, it was the NRM first. I can mention 5. So, ekiragiro bwe kibanga kirina ill motives tekinyiga opposition yokka n'abe NRM kyabanyigiriza abamu ne badifyinga 2021 the best champions of defiance Achengu. I can mention more. Ekyagazizaawo ebibiina bino. The President Museveni is not afraid of political parties, as you claim. The centers is funding. In fact, if you have been in the circles of political parties, opposition political parties, now we are pressurizing a civil society organizations that you are not doing enough. If it is sent, temutu wazimala, temutu tuwa mubode, mwekwasabiri. So, singa benefactor asinze okufuna mu mirimu gya civil society beba nansi abamu bayinza okuba bali mu bibiina byabufuzi abalala tebakola ki tebaliyo. And their fundamental achievement kwe kuwawula obwongo bwa bannayuganda ne bayigiriza abakyala nti okubajja mu ffumbiro ne batadifining awo mulaga it is not enough. Okiwulira abakyala through the women's movements ne bongera okubeera assertive. Climax lwabadde lutalo lwa Kadaga de Museveni, because Kadaga is a product of the women movements through affirmative action. Abafunyemu bebavubuka abafunye capacity ne confidence okukola okwenjoyinga freedom of association ne bekolamu ebibiina n'ebisinde okwogera straight eri government. One of them is the Jobless Brotherhood. Jobless Brotherhood was not a product of a political party. It did not receive any support from a political party. But if you want to talk about civic engagements in Uganda, you cannot underwrite about the Jobless Brotherhood. So Museveni era that as more people get civically liberated, UPDF tejja kubasobola. Kitabani kyete kijja kusobola bawudisa kubanga kati n'omwana omuto amanye eddembe lye, amanyi nti eddembe lyange bwe likwatibwako mu ngeri eno oba eno kino kyenina okukola ki. That is where the problem comes from. It's not about money. Nicholas Opio bamukwata withdrawing emitwalo 2 $. It's peanut. Si sente.
to billions that were withdrawn from Bank of Uganda during the similar campaign by the NRM. It is peanut. What was Museveni's budget in campaign anyway? Sente mekaba muvuganya zibali bakozesa. What is the source of the NRM funding if it is not Uganda government? The president Museveni. No, tabimanyi ebyo kubanga atugambye. No, Linda, tokimutwalira tabimanyi angambye. Electoral Commission ebeera fully funded byonna ebirina. I have had meetings in Electoral Commission even mu kalulu kano. Returning officer waffe mukyala Nancy. Ochiwulira. We had engagements. We are operating in impossible circumstances. But by the virtue of nominating, you have assumed leadership. Tubasaba mutuyambeko and conduct yourselves and guide your supporters in such and such a manner because we are not there. One of the evidence of need money. Bino byakulemye okutegeera byakususeeko. What does it need for electoral commission? No. It's not my business. My business is to win an election by all means. Hey. By all means. And that's the reason why you failed because no. You were supposed. Do you know about it? Do you know about winning election? Do you know about winning elections? Mami Mayanja elections. Mami Mayanja omukayogera tuwulira. Did you know why I contested? Because you wanted to win. Okay, fine. But unfortunately, you failed. Reason you wanted the electoral commission to do everything for you. Robert, please. I want you to Google. Go look for your. I want you to visit the Electoral Commission website. And then. Obabuse sente mekaze bali ba earmark in the Karuka 2021. How much did they receive? Nze government bakola budget bill. What did they? Asoka ne bakola esoka ne baba wako 3/4 of the money ne tugenda lockdown. Because they already started the area before the lockdown. They asked. They were underfunded. They thought there will be no lockdown. There will be no coronavirus. That's the reason why they asked. I hate you. I hate you. Olumo oyogeranga state atola nobeera mu assumptions and lamentations as if now in state oli mugenyi. I'm giving you an example. After lockdown, Electoral Commission went back to what was their budget? Don't give me piecemeal. No, what was their budget? And what was the percentage of their funding by government? Even lying to the public that Electoral Commission put there the first budget. How much was that? Please, the Electoral Commission, they have their own accounting officer. No. Not you. And you being with Nancy, the ADR of Nakawa. By now, Nancy doesn't know what is taking place within. Who knows? Do you know that Nancy? If he's the assistant returning officer and he doesn't know, so who knows? The military attached to the division. Awengendo okusabira producer. She doesn't know how much is in the bank. Ngenda kusaba producer asokata at playing ka video ka Mwami Nomantu Muhimbi setulire yeche kyayogedde ku nsonga z'okugalawo ebitongole bino by'obwannakyewa. And Mr. Museveni's tendencies of not believing in democracy or accountability, because when people push him so much to ask tough questions about his governance and asking him to account for the time he has been here, that's what he pays back. Definitely at a personal level and on behalf of the Alternative as a social movement, this act of closing these organizations is a barbaric one. It's orthodox, it's non-democratic, it is primitive. Ate ka video ko mkawulidde bulungi nnyo naye nga sinaba ate kweyongerayo kugenda wala ngenda still kusaba producer ate antereyo ne ka video akalala ka Council Morgan naye muwulire ate biki ebyayogedde ku nsonga zino. Uganda, I think what is happening is a witch hunt on NGOs and civil society. It's something that has been happening if you've been following the trend since I think immediately before elections and then during elections. There's been a witch hunt on most of the NGOs in Uganda,
And I don't believe that there was a reason or there was a justifiable cause for shutting down or discontinuing the work of most of these civil society organizations. You should know that most of these organizations are employing many Ugandans, and most of them are youth, and everyone knows the rate of unemployment in this country. So discontinuing these civil society organizations without affording them a fair hearing in itself, I think it is wrong and unjustifiable, because at the moment I know very many civil society organizations which are doing very good work on protecting Ugandans and their freedoms and their rights and freedoms. So at the end of the day, when you start suspending their operation, without giving alternatives to victims of human rights violations, at the end of the day, you're subjecting the victims. They're not on their own. There's no one who's fighting for them. So I think it was a bad idea. There was a better way of doing it, and that would be engaging the said NGOs before suspending their operations. And I think whatever was done, it was irrational. Abakulu abo mbawulidde ate nga nabo boogera ku nsonga ez'okugalwa kw'ebitongole by'obwannakyewa. Tukyagenda mu maaso the voltage program gy'oli mu kulaba era nga tukuba tooki mu nsonga y'okugalwawo kw'ebitongole bino era nga ekibuuzo ekyebuuzibwa nti ki ekiddako bwe kiba nti ebitongole by'obwannakyewa bitandise okuba nga ate bigalwawo, era ekibuuzo abamu ku kye babadde beebuuza nti nsonga ki ate eggazaawo ebitongole bino okutwaliza awamu, naye ate ebitongole bino bibadde nga bikola emirimu gyabyo era nga bikoze nnyo mu biseera by'akalulu, tubirabye nnyo mu nsonga z'okulwanya eddembe ly'obuntu n'ebirala bingi ate byezisobodde kubanga munanga ate nokolayo, naye nga tukyagenda mu maaso. Mwami Mayanja abadde akyawa submission ye ku nsonga ate zino zennyini. Nagambye nti bwe tuba twogera ku kutambula kw'eggwanga, we can't talk about security only. Security as in the essence of the strength of the gun. Kubanga tulabyeeko amawanga agali militarily stronger naye ne ganeglecting ebintu ebirala ne gakurambulinga nga USSR block. Bakitegedde amawanga agabadde successful nzege negomba nga Switzerland, they have invested mu software part of the state. Abantu ne relationships zaabwe wajje baagala okulaga. For them, they have prioritized the education and health, not military strength. In fact, we don't need the army. Of recently, Netherlands, they have even closed the prisons. Society yawe ekuze nnyo. Akati fe tugobye abatuyambako pacifying Northern Uganda after the road resistance army anteso. Tugobye abatuyambyeko okuproviding essential education nga bya government biri mu gaps. Tugobye abatuyambyeko mu justice law and order sector kubanga nze baddeko mu court mu prisons ngeri omusibe abadde ku remand emyaka 4 naye ate sentence gyalina okuservinga maximum sentence emyaka emeka 2. Abo abaze batukwatirako mu mulimu ogwo tubakubye bagenze lwa nsonga emu nti tubavunanye they are antagonizing the security of this country, which is wrong. It is wrong. The security is not antagonized. Okujjako nga gongamba nti wamawa sekiwango ina the biggest chunk of your population when they are illiterates, when they are ignorant, when they are unconscious about their citizenship and their responsibility and their relationship with the state. Bobanga ngamba nti abantu abasankinga mu abysses of poverty bebagalantinga security to the state, you are right, but I belong to the other school of thought. Wagambye mbufe to belonging in opposition and we become seniors in opposition. It is because we have a cause to oppose. You can't go on contradicting yourself on principle and you expect all of us to follow you ngendiga. You talk about elections. You went to the jungles of Luwero in 1980 because of a rigged election according to your standards. Today, you don't want to hear anybody ayogera takalute kabadde kamazima na bwenkanya. Bwatogera ng'omulebolinga is a terrorist,
is an opponent of development, blah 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 blah. Who is blackmailing Uganda apart from President Museveni, who has called anyone else with another opinion swine? You know, I can even go. Mwami Mayanja, waliwo bigambibwa nti ebitongole bino ebyobwannakyewa zimu ku nsonga lwaki byagaddwako okuba nti mu kalulu kano ke twakakuba amabega babadde basaale nnyo okulondola akalulu kabadde katya n'okuba nti bavaayo okuvoisinga ku nsonga z'eddembe ly'obuntu. Akalulu kammalayo ekibuuzo kyange. Is it mu kulaba okukolooza nti ebitongole bino byagaddwawo okwewala ebyabaddewo mu kalulu kano ke twakakuba amabega okuddamu okubaawo in 2026? I don't even know whether we shall have elections by 2026. I don't know. It is on our calendar, but anything can happen. Naye nakugambye nti ekisinzo President Museveni teeraliikirirangako kalulu ka 2021 era temwali mu kipya kyatalabangako. Akalulu ka 2021 President Museveni nga yakamala okulayira mu 2016 yagamba focus 2021. Ntegerekese. Era nakati agamba yabala 2026. Eno government appointings to make sure that it gives him a favorable opportunity 2026. The types of RDCs, barons, the ministers, everything, the parish models, Myoga, byonna bimuyamba to do what? To win 2021. President Museveni nkugambye ekyasinga okutya nti abantu gye bakomye okuzuukuka abakyala abavubuka abaliko obulemu kati n'abaana n'abakadde nti bonna bayize nti bw'obeera n'ekikunyigiriza okola bino na bino thanks to the civil society. President Museveni akimanyi nti if this development is not interrupted, if it is not disrupted, ekiseera kigenda kutuuka abantu bakole kye bayita critical mass ba overwhelming state. Ate Museveni akimanyi nti happens elsewhere, it has fertile chances of happening here. It happened in Tunisia, in Burkina Faso, it can happen here. With or without the help of the Americans, or the whatever you name them. Then, by the way, the positive about this entire episode, nti abantu bafuna badde batandise okulemana. Critical thinking ebadde kendedde because mbaddeko mu spaces ezimu like mu youth reach z'ebibiina conversations zireeta youth reach naye nga every idea you bring on table nga nibagamba let us go and consult Greece, let us have a meeting with Sedu. No, Museveni bwe yali mu nsiko ng'anoonya obuyinza, there was no phones. Fact is jukira nti yakolagana n'omuntu omu eyakola mu Uganda Post Office nandimenya amanya gano naye bajja banoonya nga mu broadcasting za mu telecommunication bayisizaamu ebyobuyekera. Manyi nti yalina onono na mukyala n'oli mukyala wa Post Office ku kisaawe Entebbe nga oba bakiyita batya abakiriyalinga abantu okutravelinga nga atuddewo on behalf of Uganda government as a civil servant naye nga ayina rolo gyazanyira abayekera. Those people up today are untouchable. Yayina omukozi omu ku Radio Uganda nga ye deliberately broadcasts zifavoringa nnyo ki naye nga talina motoka, talina bodaboda, talina ki nga bwekuba kumobilizinga they walk by foot. Mu kutambula okwo bazimba capacity ne synergies ne bafuna resilience entambula paka struggle yabwe okuggwa. Mbadde nange ninamu obuzibu ne civil society world nti bwe baba baagala ba training bajja mu position of discomfort babatwali in a position of comfort. My research has it nti buli muntu agenze mu position of comfort akomawo nga orientation ye ku struggle choose. Therefore the delay of the people's struggle nze ekyo bwe buzibu bwe mbadde neki ne civil society organization. Then two, civil society nazo zibadde zifunye habit ey'okwagala oku-owninga causes z'abantu. Okay? That was also personally nze misgiving young, like it is civil society once upon a time that raised the alarm to the name Jobless Brother that it is
full of negative energy. Tebaliyo nga tubiyiya tebamanya ideology pushing up to that never tugamba that name can't work. It is full of negative energy. Negative where? By what it means? Feminist. So that is another name sagadde because it's a bad concept. Achulira era bayina neteeka nebabadde bateekawo nti for your project to be paid attention to, it must bring a percentage of the other gender. Naye tebamanyi buzibu caused by the environment okurecruitinga ki nti abakyala mu Uganda tebafaanagana ng'abakyala katugambe mu Egypt. Mu Egypt because of the Arab mindset nti omukyala abeera waka tabeera na stress za family bangu bakurecruitinga. Mu Uganda omukyala olwokuba oyogera naye ng'ayonsa ate naye njala emuluma si mwangu wakurecruitinga kumuteeka mu bintu bino unless if the conversation is how much food on the table, not even the quality of that food but how much food on the table. So okay, babagaddewo naye nange mbadde nnoonya an opportunity to have this conversation inabo mu kwetereza, but for me the solution wasn't closure. Awo tugenda kuba tujjawo mu ddakiika ntono nnyo ate okuva kati naye njagala nzireka ate ewa mwami Kyagu balabika ennaku ng'ekuyinza ano tetunnaba kumaliriza naye ekibuuzo kino kiddawo okugalwawo kw'ebitongole bino ebyobwannakyewa waliwo abamu abakirelatinga ku kuba nti oba oliawo gavumenti eyinza okubanga teyagala abantu beyongere kumanya ku nsonga za governance eddembe lyabwe ery'obuntu n'ebirala. So abamu bakirelatinga okuba nti eyinza okubanga yemu ku nsonga lwaki ebitongole bino ebyobwannakyewa byagaddwawo. It is the role of the government okumanyisa Abannayuganda oba abantu baayo how government works. See government, see any other third party to come in okuyigiriza owewaka emmere gyengenda okulya. Netherlands has come in to teach Uganda judiciary how to go about Mami Kyagu tuteke munjogere nyangu oli tayambadde engatto zo naye ali biza kugamba obuguwa babusiba bwe bati okitegeera nga enjala tolina oli mukungamba naye enjala bazisala bwe bati nga naye tolina njala kati gwe ebyobufuzi byakulema n'ogamba kirabika kanzira eri nwanira eri mu opposition n'okunjawo ekibiina kyo n'okiregisteringa n'ogamba kati nange kambeere muno kanwanire mu kibiina nekweka eno naye nga nzakulira basaba ssente okuva ebweru ne bazibawo nga bataddemu ne bamayanja nti bagenda ozifuna. Okimanyi nti omusomesa ku ssomero etica ayita akuba ebifaananyi n'agamba nina omwana nga abaana bano bagala kukuba bufaananyi mu passport photo bameka nti 35 nedda alina abaana bangi mbadde nsaba mpere ku 100 mu 5 ne bagamba oke kale tugenda kuwera ku 5 abaana bonna buli mwana 100 mu 5 olugamba gamba ayita omusomesa ow'ekibiina kya P7 sebo jangu gamba abaana abenkya buli omwajja ne 35 Achala mugamba na 10 nyamu meka ya ataddemu 3 ze editica w'essomero ataddemu 3 olukumu ebitano lugende ku 10 bisigale ku ye baba datuza abaana 3 omusomesa olumaliriza nga ayimuka agenda olugenda mu class agamba bana mwe enkyamo jena nsuka 7 nga n'omusomesa ataddemu 10 meka ngoyo tannajja iyo musomesa wa Uganda ne Uganda government bali mu classroom eziri wa nja kutuukako olumaliriza nga agambye nti naye agambye nusuka 7 omwana ng'agamba kale tugenda kujja sente za bufaananyi omwana ng'asituka atukira wa mukadde maama batugambye enkya tugende n'omutwalo n'omwana ayongedde mwezi 3 maama olusituka nagamba okay tata gundi basabye emitwalo egi egy'obufaananyi ng'omusajja agamba naye bannaye this government President Museveni yalikyusizaamu bali mukulwana bano befuula nti balwanirira mirembe songa bo bali mu bbawe balina hidden agenda bali mukubba bali ate ffe kyetutagala kubba nnyo nga babba bweru nedda mubbye nnyo mukomaawo mubbe wano munda kubanga bano bamayanja ebabira okubaleetera tebabifuna
bayongeddemu ne bongeramu nti buli mutendera batuuka ntwagala kino. So please mukome okublackmailinga your country olw'okuba mwagala sente. Nogende ebweru webale kutuleetera kya Netherlands okusupportinga to support oteekako ettofaali lyo ku the existing one. No government, we are supporting the building of High Court. Yes, we welcome because that is the development we want. We are not developing President Museveni. We are not developing the state Obama J. We are giving facilities ezigenda okuyamba eggwanga emyaka gyonna. How long has that building of High Court been there? But it's about 19 over 40 something. So, kubuno to support the country. I am saying, please, Olina Gambati, why do you allow, for us we don't complain? Ngamutu allow Silicon about training in America. Is it a crime when we are when Americans are supporting the jesh of the country to train them? Is it a problem? It's not. We are strengthening our security through acquiring knowledge of how we can get secure. Yes, the tactics. Now, why don't we complain? As who? You opposition, you're there to oppose every opportunity that comes that is going to help the country. So that's what also you do. For us, is out to oppose everything that opposition does. For us, what helps the country to move forward? Do you think ebitongole bino byebwannakiwa bikoze civic awareness abantu okuba nti bamanya nti kiro ebikoze webiri and they are there, they are still moving. Yes. Sigenda kugamba nti sigenda kunokola kino nekino naye most of them kubanga bingi nnyo bino ebajjemo 20 something bitono bitono nnyo tulina ebitongole bingi ebisoba ne mu 200. So this ababuulidde Abana-Uganda the agenda of development, they are supporting the agenda of industrialization, they are supporting the agenda of agriculture commercialization, they are supporting the agenda of developing everyone, taking away poverty. Citizens participation. Ono wasadu yagamba ko because we are fighting poverty now. Yagamba ko do you know we are helping you to run out of poverty. Can I answer that? Yes. In two seconds. Sedo believes that security can only be guaranteed when there is respect of human rights, when there is free and fair elections. For them, that is the foundation of security. Good. And when there is security, then there is participation in economic activities, which is poverty eradication. When elections were mismanaged, the country crossed it down. The country crossed it down. Now, Josemu, the security can only be guaranteed when every person sees that there is security in the country. So when we take our people to America, for example, to train, they come back and help to make our country secure. Is it a problem to say? You need to understand the meaning of the word security. No, I'm asking you. When we take our people, our personnel, to America to train, and they come back, they fasten our security in the country through training them as a tactics of keeping our people with their property. Is that a problem to settle? May I answer that as well? No, you wait. Now, when we say there is what we call capture power and retain it. You need to see how you... Now you are talking. Yes.
tosobola kubeera wakawo gwe nga nawe oli musajja ewaka gwogula emmere emmere gyoguze gye balina okulya mu maka. You have to decide, you are the decision maker. Ate gwe n'ogamba naawe emmere neighbor emmere gyendeese embi mpeerako mukyala wange emmere zisiriiwo. Olina kusigala ng'olaga nti gwe musajja. Olina kusigala ng'olaga nti you are the man at home. So we have that. Woba wagenda mu nsiko n'olwana emyaka 6 ng'oli mu kulwana mu nsiko, you captured that power. See the way how you can retain that power. That's what we have to move with. Kubanga tosobola kungamba nti nze naleeta ekirala abantu abalala balye. Why? Banakigwaniza ensega. Awo mwami Kyaguba nga tonawumuza muzindalo wansi wenjagalira okubuuza ekibuuzo kino nti ebitongole bino bwanakiwa bisobola bitya okukolaganira wamu ne gavumenti nga let them reconcile. They get to know what they want. Please, you get your annual general meetings because it's in your guidelines as NGOs. After that, when you sit in the annual general meeting, you invite the government representatives to come and sit within your meetings. They have a say. Don't opt, but they are supposed to be in your meetings. If you co-opt, then it means that when I took a meeting, I'm going to cross my hands and pick anything. So, now you are invited for this meeting as the government representative. I come and represent my government. I have a word. I guide if necessary. Ntiwana abalese reports nti akalulu fe twazula bino na bino byaliwo muna abawuliriza government na abawuliriza. Exactly. Okay. Then after elections, muko the report, you don't give the government doesn't know your report. You omujitade ku BBC World. Who did you discuss with your report? No one. Nti nga tebannakola step yo nayo nabasoke bategeze ku government. Yes. Emanye kino exactly. This is what these are our findings. It's through the meeting that we had on this date. We resolved this and this and this. Nti na government na yere test findings is ba comparing. Exactly. Okay. Then katono mwino kwene audit. Audit yagamba you supposed to have this amount of money. This because you got this money, you use this amount through this and this and your money comes in either annually through this channel. Na ima musirise you even sponsoring abanwana ebitwayo tisana kubeerawo wasana kuyitawo nyumba z'abapangisa tuli mukuleka kintu kiyamba ggwanga mwe mugamba tuteeko nyumba z'abapangisa ziyamba bameka. Okay. Wogamba nti mumaze at the end of the year mugenda gamba nti mukimanyi license yaffe eweddeko naye these are the criteria that we need to follow to renew our license, our certificate of operation. But you working kubanga eggwanga lyaffe omuli mulabanga ow'emirembe. That by the way, that's where the problem is coming from. Buli omuntu mulabanga omuntu omuw'emirembe ajjudde songa bano betwesembereza bano yes. Bwebale nnyo mwami Kyaguba kanzire wa mwami Mayanja ate naye nga tuwumbawumba kiki ebitongole babadakiwa kye birina okubanga bikola obutateekawo obukubagano wakati wa kati nzija ku voltage guno gwe mulama gwe tudiscuss nze ne tugwe exhaustive. This entire debate is about Kyaguba kyayogedde. It's about to grab power by all means, retain it even if it means abuse and violate others. Kyaguba kyatamanyi. Mwami Mayanja oyina dakika ntono nnyo okuwunzika. They cannot be two words meaning the same one, the same point. I want to invite you in my English classes, but this is what I'm saying. Ngenda saba producer amutinge mwami Kyaguba nga takyasobola kwogera. Atugambye nti si lwakubanga bano bagootanya emirembe, si lwakuba nti bonoonyi bannayuganda nti bagootanya enkulaakulana. Ekizibu kiri kimu, twawamba obuyinza tulina okubeera nabwo paka wetunakola ki bwe kye batakusomesa mu school of political science nti while that is the mandate of those who have power, abatabulina naffe batulagira nti bunoonye nga weeyambise ku all possible avenues zeyambise okwata ki
obuyinza. Okay. That is sorted. Now, you also asked him, basobola kukola ki? So what can they do? Bakola batya I know, nti naffe tetutudde. We are going to use other avenues. Okiwulira? We are going to use other avenues. Era nze siri wano kaaba lwaki bagaddewo ebibiina ebyo. No. Njagala kukola statement eno nti okubiggalawo it should be a point of reflection internally tulongoose. However, Kyakuba agambye nti akyogedde atya kinkutteko nnyo. But a quick one, Kyakuba. Ffe tukkiriza nti bw'oba wasalawo okubeera eggwanga ly'abasabiriza. Bw'oba wabeera eggwanga ly'abasabiriza nti you want to restore a rule of law but you don't have the budget for law, justice and order sector. Aba Netherlands bwe baba bajja okuyambako owulira they come with terms and conditions. For them, philosophy yaabwe oba ideology yaabwe bagamba nti for rule of law to exist, for security to be sustainable, yes, we need a powerful UPDF, but we also need, what is the English word? Twetaaga bannansi abali emancipated enough, abamanye eddembe lyabwe. That is the only guarantee of security. Kakati the two cannot match. Bano bo balowooza the security is only having a very powerful army, you know, that is unsustainable. Mami Kyakuba njagala nga nsiibula inviting otegeere nti Uganda is going to live longer than me and you. Omusingi gwa Uganda gye tugenda okuwa abaana baffe gwe guno gwe tuzimba. You are busy thinking and seeing that everything is a very difficult, a very hard problem, therefore it requires a hammer. Toyanziza nnyo toyanzege mwami Mayanja. Awo sigenda kubanga ate nsuka njagala okwebaza mwena ababaddeko abasobodde okubanga ate mubuuza ebibuuzo mwebale nnyo mwebalire ddala ababaddeko kuva gye twatandikidde paka wano tugenda okubanga tuwunzika omulamwa gubadde tubadde tutunulira nsonga yakuggalawo bitongole bya bwannakyewa era nga abakulu bano betubadde nabo mu studios mubawulidde bye boogedde sisobola kubanga ate mbiddamu ababyogedde ngabbo era nga nkujjukiza nti Praise Property Consultants Uganda bakutegeeza nti kweyagala okugula ettaka oyagala kugobera ku nsonga za kyapa oyagala kugula nnyumba ewedde offices zaabwe ziri Wandegeya katale ka KCCA room namba 128 oba osobola okubanga oyita ku namba y'essimu eri 0706 147 006 oba 0783 821918. Nitas Jewelry eri gwayagala okuba nti ogula ebyokwewunda byonna nga oli mukyala osobola okuba nga ate omufuna gwayagala necklaces ne earrings obukomo bonna bukuwa. Enamba y'essimu eri 0751 963993 0751 963993 ate abenga naawe abakutuusaako wonna wooli. Village Mart Supermarket eri bayagala kalonda yenna ow'omu nnyumba n'ebikozesebwa ewaka osobola okuba nga ate obasanga wano mu Kiwempe Soweto Road oba gwayagala delivery enamba y'essimu eri 0701 577 435. Nesembera Twins Unisex Saloon bakutegeeza nti bwayagala okuba nga osiba dreads omwami oba omukyala oyagala kusala kaviiri kalungi ate olabike bulungi saloon eri wano mu Kiwempe Soweto Road era nga osobola okuba nga obasanga oba nga oyita ku namba y'essimu eri 0773449200 oba 0756371344. Njagala okwebaza mwebale nnyo mbadde balabi balungi mwebale nnyo okuva gye twatandikidde paka wano tugenda okuba nga tuwunzikira. Nsigadde Nzomumbejja Luwedde Lilian, producer ye mukyala Teddy Tenjo Nabukeera ate nga abadde ku kamera ye mukyala Anita Musementa. Kambagalize ate weekend ennungi mubere bulungi nga serabidde director omwami Jeremiah Mukiibi mubere bulungi mwera. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.